erinnya lya Mukama Yesu Kristo lyebazibwe. Mukama yebazibwe, abakuuma, abalabirira, abagabirira, abalwanirira. Yebazibwe abikola bwatyo ne Rudeno. Balamusizaako mikono gyaffe abalungi abatuuliriza. Mugyebale gye mutuusizaako engalo. Mukulike eyo abatuuse waka. Ate nammwe abali mu lugendo lw'ogenda okukola n'abatuuse ku mirimu, nammwe tubaniriza ku mirimu. Ensi tewummula. Mbaniriza abali ku Salt FM zonna ku bugazi bwazo. Mbaniriza abali ku Salt Television platforms zonna. Mbaniriza abali ku Salt Media App emitala w'amayanja. Mbaniriza abali ku YouTube ya Salt, nammwe abali ku Facebook ya Salt. Mukama yebazibwe. Yebala abakuumye, yebala abatandisa wiiki n'agibamazaako. Yebale atukuumye, atutandisa wiiki n'agitumazaako lunaku lwa kutaano. Bannange, wiiki edduse speed, oyinza ogamba nti ennaku baazitoddemu, naye ng'ate ezo ziri ttaano. I mean, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Today is a Friday. Naku zidduse speed. Abaana bazzeeyo mu ssomero ye wiiki yaabwe esoose. Abazadde abasomba abaana mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ababavuga ne mubatwala ku makya, n'ababavuga ne mubakimayo. N'abalala abalina obuvunaanyizibwa obwo ng'oli driver, weebale okubanga okeera n'otwala abaana abo oba omwana oyo wadde osasulwa, naye ate saddaaka gy'owaayo nkulu. Era manyi ng'oyo omwana gw'osomba ku makya n'akawungeezi, Mukama ali mu kuweerako omukisa. Eno nno ye wiiki esembayo mu kisiibo kyaffe ekya January. Ye wiiki esembayo mu kisiibo kyaffe ekya January 2022, ate nga kye kisiibo kyaffe ekisoose ekiguliddewo ddala omwaka. Mbeebaza abazizzaako obuzza olwaleero ng'obala ennaku z'okuminezi, obala ennaku z'okuminabiri ez'ekisiibo, nange era zembala. Nebaza Mukama. Tuzikozesezza bulungi. Last week Friday ne Saturday twaziwa baana. Wiiki eno Friday yalere badde mu maanyi mangi nnyo y'abantu bonna. Mukama yaŋŋamba nti bugingo yingira ekibuga osabe n'abantu bonna, abalokole n'abatali balokole. So wiiki etambudde bulungi, abantu bonna bafuna amafuta, abantu balina obujulizi bw'amafuta, abantu balina obujulizi bw'okusaba n'okusiiba. Njagala kukubiriza oleme okusubwa ennaku ebbiri ezisembayo. Ennaku ebbiri ezisembayo nkulu nnyo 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 nnyo. Era bw'obanga obadde olemeddwa okusiiba eri ng'obadde n'ebikutawaanya, siiba olw'enkya olwa Saturday, siiba olw'e Sunday lwe tumaliriza. Sunday enguudo zonna zigenda kubanga zeeyiwa ku Canaan Land, kubanga tugenda kuba tumaliriza ennaku 14. Tugenda kuba tuteekayo enkokoto mu musingi gw'omwaka. Tugenda kuba tuteekayo enkokoto mu musingi gw'omwaka, nti gwe mwezi ogusooka kye kisibo ekisooka, ge mafuta agasoose mu mwaka. So amafuta aga Sunday eno gajja kuba gagatta ennaku 14, era nga gagattamu n'olwo olunaku olusembyeyo olwa Sunday. Mukama ekisa akimpadde. Era mwebaza, sinze ayi Mukama, naye erinnya lyo Katonda ffe lyeri baligulumizibwa. Ani ayinza okuba n'amaanyi nga muntu buntu ataliko kisa kya Katonda okwanoyintinga abantu for the 14 days? Wiiki ewedde Mukama yansobozesa ennaku ezaali enzibu ddala 3. Olwokutaano olulimu abaana n'abazadde, olw'omukaaga olwalimu abaana n'abazadde, ate ne Sunday service. Mwebala abasiibi, ku Sunday mujje tukiggale, ate tutunulire Katonda. Twesige Mukama, tukkirize
nti Mukama tatugambangako munoonyeza bwereere. Tukkirize nti Mukama ali wamu naffe. Tukkirize nti awali Katonda byonna bisoboka. So enkya ngenda kujja nga neetegese nnyo. Ekisa ky'olwenkya kijja kuba kisa kya njawulo. Lanja watugenda kukwata ya bulijjo ng'era bwe twakola ne mu baana. Then ku Sunday service kigenda kubeera massive. Ekisibo kino kisoomozezza bangi. Akasana kangi, ennyonta nnyingi, enjalo givaanako n'oga nti bannange ak'okunywa. Naye Mukama waffe Yesu yasiiba ennaku 40 ezitalimu kyakulya na kunywa. Ennaku 40 emisana n'ekiro. Ekyo tetusobola kigezaako. Naye naffe kye tusobola tukikole. Abatali kwekwasa mbu ate sifunye kyakunywa ate era mu nnaku ezaana Sitaani mwerabira n'agamba naye kati wano omuntu asobola okukema Katonda we. N'amugamba oba oli mwana wa Katonda, fuula amayinja omugaati olye. Yesu n'amuddamu nti kyawandiikibwa nti omuntu tabeera mulamu na mmere yokka, wabula na buli kigambo ekiva eri Katonda. So mu nnaku zino 2-3 ezisembayo oyinza okutomerwa ekikemo, naye weekwate Mukama waffe Yesu yawangula, ojja kuwangula. Atugamba mu kitabo kya Yokaana essuula ya 16 olunyiriri olwa 33 nti ebyo mbibabuulidde mube n'emirembe mu nze. Mu nsi mulina ennaku, naye mugume kubanga nze mpangudde. So bwe tutunulira Mukama waffe Yesu ebikemo bye yawangulira mu kusaba n'okusiiba, naffe tuwangula. Bwe tutunula Mukama waffe Yesu nti ennaku 40 yeze yakuba nga talidde tanywedde zaamuviirako okulokola ensi yonna, naawe zino 14 z'osaba n'osiiba zibeeko kye zikola mu kika kyewammwe, zibeeko kye zikola mu bulamu bwo, zibeeko obaka bwe zisindikira ababadde balowooza nti osobola. Katonda akoleyo ekintu ng'asukuma message. Waliwo Mukama lwakolayo ekintu ng'alina obubaka ng'ali mu kukola statement, alabako nakkiriza n'agamba waliwo Katonda. Ekyo nno kye nkusabira mwana wa Katonda ali mu kusaba kuno n'okusiba, ali mu Uganda naawe ali emitala w'amayanja. Kye nkusabira omwaka guno ngwesunga nnyo nti Mukama agenda kukukoleramu ebinene. Omwaka guno ngwesunga nnyo nti Mukama agenda kukukoleramu ebikulu. Katonda tayinza kuganya bantu be kubonaabonera ddala. Bayibuli egamba nti wozi amaziga gayinza okubeerawo ekiro, naye essanyu lijja ng'obudde bukedde. Nze ndowooza nti 2020 ne 2021 kyali kiro, naye Mukama yatukuuma ne tukiyitamu. Kati essanyu tulyaniriza kubanga obudde bukedde. Nze nno omwaka guno ngulabamu bingi. Katonda agenda kumpeeramu ekisa nga bwe nabadde ŋŋamba jjo nti okula ate erina okendeera. Weeyongerako omwaka, that is mature. Naye ate weesalako omwaka ku buwangaazi bwo, kuba kutooleddwako omwaka nga guteekeddwa n'okubukulu bwo. So this year I am expecting a lot. I'm praying and fasting for it to happen. And I believe, I don't doubt God. I trust Him with all my mind. The Bible teaches in the book of Proverbs, chapter 3, verse 5.
that trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Engero esula 3 olunyiriri olwokutaano. Bible egamba nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna, so teweesigamanga ku kutegeerako ggwe. So neesize Mukama nti agenda kumpa obuwanguzi obukwatikako mu guno omwaka. Ya era mu kisiibo kyange nina bye nsabira. Nali ngabanako mulanchawa mu wiiki eno ne mbagamba guno omwaka nguyinamu emyaka 8. Guno omwaka mu November nga 25 2022 ngenda kubanga mpezezza emyaka 5. Nolwekyo bye nnina okukola nteekwa okubanga mbyegendereza. Abadde Katonda tibibadde byangu, era ku luno sijja kulya birthday ya bulijjo. Emyaka 5 Jubilee ngenda giryanga mbitaddemu n'akajanja. Mukama nsobozese ntuuke mu November ngenda kuzomeza 25 2022 nsiba 5 ate tusimbule buto tubala 5 amalala. Omwaka guno era mu December 2022 Christmas Eve nja kuba mpezezza emyaka 3 mu bulokole. Nazalibwa 1972 November 25th. Ate ne ndokooka 1992 December 24th. Kati mututtu omwo mba ne byenfuniramu. Sobobera nga wazaalibwa kumu nange simanyi gy'onooba owezezza naye ngenda kuba mpezezza 5. Omwaka guno mpeza 5 ag'obukulu, mpeza 3 ag'obulokozi. Kye 8. Ensi si yakuseeyeeya. Era nzikiriza nti omwaka guno bye ngenda okwogera newankubadde nga sinaweza 5 naye gwe ntambuza ngenda kusaba Katonda mpa ebintu nga buli gwe ngamba wabeerawo ettaffaali erigenda ku bulamu bwe. Bw'okula olekeraawo okusaaga, si lwakuba nti teweetaaga kusaaga naye obeera olabye bingi nti obulamu si muzannyo. Bw'okula experience yo ekuyamba ate neeyamba n'abantu abalala abali mu buufu bwe bumu abatambula mu lugendo lw'obulamu. So bwe kuba kuwandiika kitabo, ebitabo bye nsobola okuwandiika bingi. Mpandiseeyo ebitabo byange ku university. Bwe ndiba mmaze okusoma nja kubifuula bya public. Ne Pentagon eba yazimbibwa dda. Tujja kubiteeka mu library ya church. Nja kusaba Katonda nsobozese, since it is an information to person, mbere nga nsobola bigabira abantu ku bwereere. Oba ne tukendeeza pages ne tukola entonotono esobola okugenda ku bwereere as a ministry. Naye ssebo omuntu ali eyo nga mukyalo oba nga mwami nga naye mu guno omwaka aweza 5 alina ekyokwogera. N'olwekyo kati waliwo abagenda okumpulirizanga kubanga nnyina ekyokwogera. Weewaawo mbadde n'abampuliriza bangi naye emyaka tibagisomerera. Katonda agaba migabe ng'ekirabo naye buli mwaka wabawo by'oyize. Bwe ziba disappointments oba olabye nnyingi ng'ate n'eddagala lyazo ligenze liwera.
bwe kuba kukulaakulana oba olabye ebyokukka n'okulinnya bingi ebibaddewo. Ate era guno omwaka mu guno omwezi ng'ennaku z'omwezi 24 lulibeera lwa Mande lwe tujja okuba nga tuwezezza emyaka 11 mu existence ng'obuweereza. House of Prayer ejja kubewezezza 11 years on 24th of this January. Tuyimiridde olw'ekisa kya Katonda. House of Prayer ezadde radios, ezadde TV eri ku platforms zonna, egenda kuzimba. So ku Sunday eno nja kuba nnangirira lwe tugenda okukola ebijaguzo. Ku Sunday eno nja kuba nnangirira lunaku ki olunaabeera olwa Thanksgiving, kubanga Mukama atuyimiriza emyaka 11 atukuzizza mu egyo emyaka 11. Omwana bw'abanga ayise mu nnaku ow'emyaka 11 ayinza okutegeera okwenkana omusajja w'emyaka 4. Wangi omwana bw'abanga ayise mu nnaku ow'emyaka 11 ayinza okutegeera okwenkana omusajja w'emyaka 4. So tugenda kukola emyaka 11. Mikwano gyaffe bamemba abatwagaliza be bayita ba well wishers, mweteeketeeke ekijaguzo kya 11 years eja House of Prayer Ministries International kijja kubaako keeke. Abanaatula ku Kanani ejja kuba mbaga, kubanga taata bwe tutunulako emabega twandibadde twasiimulwawo naye weetuli. Kumaanyi gaani? Kumaanyi ga Katonda. Olw'amaanyi ga Katonda weetuli. So management House of Prayer egenda kutuula tulabe lunaku ki lwe tuba tusala keeke ey'emyaka 11 House of Prayer ng'eyimiridde. Yeebazibwe Mukama nti ebijaguzo byaffe bigenda kutandika nga ne kafyu bamugyeewo, bigenda kutandika nga ekonome y'eggwanga eguddwawo, bigenda kutandika nga abantu bakkirizibwa okuŋŋaana mu masinzizo, naddala namba ennene egemeddwa. N'olwekyo tojja kusubwa bijaguzo bya myaka 11. 11 tulinga abakoze emyaka 10 11 gitugumizza nnyo, gituwadde amaanyi, gitufudde bankizo, tuyise mu mazzi amangi, tuyise mu mataba. Emyaka 11 tubaddeko mu bunnya bw'empologoma. House of Prayer emyaka 11, my God, eyiseeko mu kikomi ekyaka n'omuliro emyaka 11. N'olwekyo gwagamba naye nze beneficiary, nze nfunyeemu House of Prayer yajjirira nze. Tulina akalango okusoloti nti singa oba sote femeno teyajja oba twandibaddewa. Eriya yagamba nti House of Prayer yajja ku lwange. N'olwekyo tugenda kuteekateeka okwebaza Mukama, era bwe tukikola bulijjo, era bulijjo bwe tukola Thanksgiving
eya anniversary yaffe omwaka gwe tuba tugaseeko sente tuzirangirira bulungi naye kusingira ddala zituyamba okusasula layisinsi ya TV kubanga era ne UCC eza bujja layisinsi mu January era ne UCC etujulira ffe tulina layisinsi 001 ffe tusooka okusasula tugimenteyinize so kirowoozeeko tandika okweteekateeka woominga okujja okuzinya Mukama ku Kanani olunaku lwe naalangirira ku Sunday eno about the Thanksgiving. Omulokole n'atali mulokole ayina kyasobola okwogera kyagamba nti mu myaka 11 house of prayer gyemazeewo mutuufu erina Katonda wangi mu myaka 11 omulokole n'atali mulokole mu ggwanga lino asobola okuweera Mukama obujulizi nti emyaka 11 house of prayer gyemazeewo erina Katonda asobola okuwaayo ebintu nga bina ebyali bigitwala neegaanirawo kubanga erina Katonda. Ate guno omwaka mujja kwongera okukkiriza nti tulina Katonda guno omwaka kubanga bangi abagenda okuganyirwa nga buli kye tusabira Katonda akikuweerawo. Buli kye tusabira Mukama, buli gwe tusabira Mukama agenda kimuwa. Mwebale nnyo abali ebweru olw'okubanga house of prayer weeri. Ya twebaza Katonda nti kanisa ya mukisa, abantu bangi bafuna passport, bafuna visas, bafuna obutuuze, n'abamu bava kuno ng'obutuuze babawadde, abalala bafuna scholarships ne bagenda okusoma ng'ava kuno nga byonna biwedde. Era bangi abava kuno nga ne bababeereyo ebweru enkuba bw'eba etonnya bafuluma n'ebakubako kubanga bajjukira ng'enkuba eyabakubiranga e Kanani yabazaalira obutuuze, yabazaalira emisomo, yabazaalira emirimu, yabazaalira amaka, yabawa abaana, yabawa abaana. Katonda si mulungi? Emyaka 11 mwebale kwagala buweereza, mwebale kwagala muweereza wa Mukama. Singa temunjagala ekyo kyokka kye kyalinzigyemu. Abatanjagala sibafaako kubanga Yesu obubaka bwe buwezezza kati emyaka 2022 naye abatamwagala bayitirivu. Wangi mwebale nnyo abanjagala, mmwe benywererako, mmwe bembalirako, I count on you. Mwebale abamu ne mubeereyo n'entalo ne muzirwana nnyo mu capacities ez'enjawulo. Sijja kumenya mannya naye mwebale, mwebale. Abatatwagala tubasonyiwa, tubaleka bazza emisango mu bugenderevu ne bavuma ne bakola buli kimu ne beekobaana, naye Mukama ali wamu naffe. Mwebale okwagala Katonda, mwebale okuddiramu kano okategeere emisingi olwo gitambula. Success has never been on a silver plate since the manifestation of God in a form of a man, God incarnated on earth in the person of Jesus Christ.
Some embraced him. Others rejected him up to date. 2022 years now. Still, there are people who do not believe in Jesus. There are people who hate him for nothing. There are people who talk ill about him. There are people who even tamper with his birthrights. Si mwana wa Katonda. Teyafa. Nobabuze yabatya. Yabula bubuzi. Teyazuukira. Bakyaliyo. Nolwekyo mukwano gwange. Ng'olabira ku Mukama waffe Yesu. Ng'olabira ku House of Prayer. Ng'olabira ku Solot Media. Ng'olabira ku Bugingo the Vision Bearer. Ddamu amaanyi ogume omwoyo. Tolinaayo ky'olikola bonna ne basanyuka. Wali okigenderedde nti mu nsi yonna ne gavumenti abantu gye baba baagala ennyo gy'oyinza okuyita gavumenti y'abantu era baakaaba yeekera wangi mu nsi yonna globally ne gavumenti gy'oyinza okugala naye bannange eno yo y'abantu. It has opposition. So in this world, expect opposition. Because the author of opposing was cast on this earth. Who? Satan. Malaika eleta akavuyo okwokuwakanya. Lucifer. N'abo be yamatiza baakasukibwa kuno ku duniya. Eggulu lyetukolerera terikuwakanya. There will be no opposition in heaven. In this program today, the Emisingi program, take note that you can't avoid opposition, not at all. God will use some people to help your vision. The devil will use other people to oppose your vision. You are going to see vision helpers in your life. Rejoice for those vision helpers. You are going to see vision killers. Abalabe b'okwolesebwa. Emyaka gye tujaguza ekigiwa amaanyi byebyo bye tuba tuyiseemu. Tucelebratinga ng'omwaka gugenda ng'otunula olugendo lw'obulamu. Tucelebratinga nga tuwezezaayo omwaka mu bulamu ng'otunula olugendo lw'obulamu. Tucelebratinga ng'ebyo Mukama byatuwadde okukola bigenda mu maaso. You understand? So, recently, last year, in November 3rd, Solot Media celebrated 7 years. Now this year, January 2022, on 24th, we will be making 11 years. We are looking forward for a convenient day for all of us to celebrate when we are together. Tulye tunywe, tuweeye ebirabo byaffe eby'okwebaza. Thanksgiving. Naye si byangu. Era nkwegayiridde. Balanga birthdays ongezi. Oba nnya. Esooka eyo gye wazaalibwako. Ey'okubiri yeeyo gye wazaalibwa omulundi ogwokubiri. When you became born again. Njogera kati n'abalokole.
eyokusatu yeyo gye wazaalirako ekirooto kyo nkulu nnyo. Mpozi n'eyokuna yeyo gye wafunirako omwagalwawo. Nziddemu birthday nga 4 weewaawo osobola okwongerezaako n'oganusumba ziri 6 kubanga ssebo osobola okunootinga n'olunaku lwewagula emmotoka esooka, osobola okunootinga olunaku lwewagula diweetinga, osobola okunootinga olunaku lwewafuluma ennyumba ya kitaawo mu mirembe naawe ogende otandika effamire, osobola okuserebuleetinga olunaku lwewazimba enjuyo n'ogiyingira, osobola okuserebuleetinga olunaku lwewasooka okulinnya ennyonyi. Amakulu gaakyo nti celebration zino zonna nga zikolebwa oteekwa okweyongera okukola. In other words, oyinza okwekanga nga ekitundutundu ky'omwaka kijjudde ennaku za bijaguzo. So celebrating does not stop you from working. Kinyuma bw'oba ocelebratinga lwasooka okuzimba enju n'oba nga oli mu kusima musingi gwa nnyumba ndala yabapangisa, osobola okucelebratinga olunaku lwasooka okulinnya ennyonyi. Naye ennaku ez'okucelebratinga tezirina limiti nyingi, naye ennaku 4 nkulu. Olunaku lw'ozaalibwa mu nsi, olunaku lw'ozaalibwa omulundi ogwokubiri muzibu. Abantu bazaalibwa mu nsi naye tebazaalibwa mulundi gwakubiri. Songa Yokaana 3:3 Mukama waffe agamba tekiyinzi kabalututereyo. John chapter 3 verse 3. John the Gospel, John 3:3 tojerabiranga. John 3:3 egamba nti Yesu n'addamu n'amugamba nti ddala ddala nkugamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwakubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. What? Olunyiri olabye ku Soloti TV yo, olubikudde gwalina Soloti FM yo, abali ku Soloti Media App, YouTube ne Facebook. Olunyiriri olwo lwandibaddenga na profile vaasi yaffe akuceekingako bw'aba tazaalibwanga mulundi gwakubiri akirowoozeeko. Obuzaale bwe banzaale mu mulago w'e Masaka 72 Novemba 25 tebunyingiza ggulu, bwanyingiza nsi. Gwe bakuzaala wakozi. Obwo obuzaale tebukuyingiza bwakabaka bwa Katonda. Wabula ate ekyewunyisa nti obwo obuzaale Mukama ye yabuteekateeka. Bazadde bo bakuzaalira ku order from above. Yensonga lwaki twalina kwevuma nzaalibwa gye wazaalibwamu. Mpulirayo abayita bannaabwe bastard nga bagamba nti abo bazaalibwa nga bamaama baabo bane bataata baabwe tebafumbiriganiddwa. Ne Yesu bwe yali azaalibwa tewaliwo obufumbo bubaddewo. Yusufu Bamaliyamu yali akyali mu kwogereza n'alaba Yesu, n'alaba Maliyamu ng'ali lubuto era ne yeekuba mu kyama. Naye kubanga ebyekyama Mukama yabitegeera, Mukama n'alyoka agamba Yusufu mu kiro ng'amutumidde malayika nti Yusufu tolekaayo mukazi wo mutwale. Olubuto lw'alina si lwa bwenzi, lubuto lwa Mwoyo Mutukuvu.
mukama waffe Yesu nsanyukira nnyo enzaalibwa gye yazaalibwamu. Yajja kutununula abaazaalibwa mu bitooke, abaazaalibwa mu biraalo, abaazaalibwa mu nsuku, abaazaalibwa mu ngeri zonna. Jesus started the journey of salvation straight away from birth. Tiyazaalibwa mu malwaliro ag'ebbeeyi. 25 gwe tujaguza mu Desemba waffe ffe twamuyiiya. Teyazaalibwa mu ddwaliro erisobola okukuuma records nti azaaliddwa mwezi bwe guti, wabula yazaalibwa mu biseera ebyo eby'obutiti. Yazaalibwa mu biseera ebyo eby'obutiti. Owulidde? Kyava ayitibwa omwana gw'endiga kubanga yazaalibwa mu kisibo ky'endiga nga tezisobola kutambula nga obutiti bungi. Abasumba bali awo tibakyayina mirimo. Kakati endiga zezaaliwo mu kuzaalibwa kwa Yesu nga buwandiza baga nti omwana wa bannansi. Nga bwala bazaala omwana baga nti oyo musisi kubanga bamuzaala kwa musisi. Earthquake was passing. Nga bazaala omwana ne bagamba nti oyo mu biseera bya World Cup ne bamuwayo erinnya oba mu Africa Cup of Nations. Nga waliwo kati abaana bazaalibwa ne bagamba nti abo baana bazaalibwa mu COVID. Kati Yesu mwana gw'endiga olw'okuzaalibwa mu kisibo ky'endiga. Azaalibwa mu kisibo ky'endiga. Endiga teziwandiika, tezigenda kukola records nti azaaliddwa ku ssaawa bwe ziti. Yesu tiyafuna akakisaako akakayiso akatetenasi. Akulaga yajja kuintroducing amaanyi ga Katonda nti nga tagemeddwa ebyo ebisooka era mulamu, yabeera mulamu. Enzaalibwa gy'azaalibwamu baganda baffe abasiraamu balina engeri gye bagisomesaamu. Yesu teyeewalika, mu Qur'ani mwali, mu hadisi mwali. Newankubadde nga baganda baffe bagamba nti talina taata we, naye Bayibuli ekulaga taata we, ekugamba nti mwana wa Katonda. Now Qur'ani yegamba nti baali bazze okuba Mariyamu amayinja, oba Qur'ani oba hadisi. Omwana n'ayogerera mu kibaya ssebo lunaku olwo wa byamagero ne mu Qur'ani ne mu nzikiriza z'obusiraamu wa byamagero. Yesu ye nnabbi ow'ebyamagero mu busiraamu. Naga temukuba maama lunaku lumu, si mwenzi. Okitegedde? So okuzaalibwa kwa Yesu kwa byewuunyo, kwa bulokozi, kuzzaamu amaanyi. Eyazaalibwa mu nzaalibwa gy'otategeera. Teweetaaga kutegeera nnyo nzaalibwayo, weetaaga kutegeera nti wazaalibwa. You were born already. You came for a purpose. Oba byali bya ntalo, maama oba akwata mukwate. Naliko e South Africa nenfuna omukisa okwogera n'omwami ayimba ennyimba omwatikirivu mu nsi yonna, omuyimbi wa gospel ayitibwa Sole Malangu. Sole Malangu twayogera naye, twali mu Johannesburg, nanyumiza sitole y'okuzaalibwa kwe. Maama we yagenda kunoonya mulimo mu vaaka. Bwagenda okunoonya omulimu mu vaaka, ebisajja ebyo ebigwagwa ebibeera mu ministry ne bimulimbalimba. Kisajja ne kimutwala mu ndeeyo ne kimukwata bukwasi
rape naddayo eka South Africa n'olwaleero rate ya rape yewaabwe eri waggulu mu Africa yonna. South Africa erwepinga n'agenda eka n'aleeta abakadde n'ab'amateeka ne banoonya omusajja ab'ekitongole ne bamuzibira n'abula. Naye bazadde ba maama wa Sole Malangu ne bamugaana okugyamu olubuto. Omwana n'azaalibwa talina taata mukwasi w'abakazi. Naye ate ke kaseera aka Sole Malangu ke yalina okuba nti agenda kuzaalibwa. Katonda bw'abasezewo nti genda enzija gy'ojjamu si gw'osalawo. Mwewalire ddala abantu ababasalira emisango abeefuula Katonda. You are a bastard. Era gwe oli mwana wa kibi yaani abasaani. Pastor okonyeemu abantu bazaale bwe batyo obanga obwongo bwo bukuweereza it is okay. Naye bategeera. Pastor Sole Malangu yanyumiza. Mbadde nsaba owa Soloti TV antereyo omusajja oyo. Baako oluyimba lw'oteekayo wadde tolulaga. Tayimba teekayo oluyimba babere nga bamulaba bulabi. Teekayo ennyimba ze nga bwe mwogerako. In fact museeyo okutuuka ne nagga nti mugyeeyo. Owa Soloti TV weebale. Now oyo omwami maama we tiyasobola kumanya taata we kubanga yabulanga amaze omulwepinga ku ministry gye yali agenza okunoonyeza omulimu mu vaaka. Sole Malangu yawasa alina abaana. Sole Malangu atandika okukula n'asoma n'azaalibwa omulundi ogukola enjawulo. N'azaalibwa omulundi ogwokubiri. Bayibuli ekugamba mu Yokaana 3:3 John 3:3 Yesu n'addamu n'amugamba nti ddala mbagamba nti omuntu bw'atazaalibwa mulundi gwa kubiri tayinza kulaba bwakabaka bwa Katonda. Mubanji abali bakyawa Yesu mwe mwava omu nga bagamba ewaffe Masaka nti 10 terikyawa omu bamuyita Nicodemus. Najja n'amugamba nti ffe tukkirizanga ebintu by'okola tewali asobola bikola. Tewali muntu ayinza okukola obubonero bw'okola ggwe wabula nga ali ne Katonda oba wabula nga Katonda ali naye. Abakuwakanya bakkiriza. Abakuwakanya bakkiririza mu bisenge. Owulidde balwanagana na reality. Gwe nywera bunywezi beera stable. Beera nga house of prayer. Beera nga Soloti Media. Beera nga Soloti Media. Beera nga Pastor Bujingo. Abalabe bo bamanyi nti obasinga you are better than them. Babimanyi mu bisenge byabwe ne mu nkiiko zaabwe ez'amalwa boogera. Titukoze kino era atulemye. Kasajja kakyatusinga. Oba tukoze kino era atulemye. Akakazi kakyatusinga. Sole Malangu yazaalibwa omulundi ogwokubiri. He is born again. Tamanyi taata we n'omala wejjayo n'olwaleero n'oga nti nze nakwata nnyoko. Simanyi oba akusembeza. There are things that you don't need because they are not there. Ekyo ng'okyesonyiira ddala. Omulaba omusajja bw'aba aweereza ogamba nti aliko taata ne jjajja wa jjajja. No. Alina Katonda. So era olunaku lumu twateesa tulimuleeta mu Uganda. Twanyumya nnyo singa nabadde nakitegese nandibalaze ku bifaananyi nga tuli naye naye
era bwe nkugamba okkiriza nti namusinkana naye yampa story alina maama yekka alina saidi ya maama yokka bakwata mukwate story yagifuna n'akivaako yazaalibwa omulundi ogwokubiri now nga tugenda ogendako mu bulango oyina okujaguza n'okusanyukira olunaku lwazaala omulundi lwazaalibwa omulundi gwo ogwasooka n'okujaguza olunaku lwazaalibwa omulundi ogwokubiri bw'oba tozaalibwanga mulundi gwakubiri weenakuwalire nnyo kubanga obwakabaka bw'ensi bw'obulabye naye toyina mukisa kulaba bwakabaka bwa Katonda. Ebigambo bya Yesu buli lwagamba nti verily ekigambo ekyo nakisomako ku university nga kitegeeza nti verified and verified certified validated kituufu 10 ku kinnaakyo verily if someone is not born again he cannot see the kingdom of God. That's it. Then olunaku luwazaala okwolesebwa olunaku lwalaba nga nawe otaddewo ekintu so sisobola kwerabira lunaku Mukama lwe yansobozesa okusukuma house of prayer egenda okweza emyaka 11 ate negiraba nga naye ezaala Salt Media. So olunaku lwazaalibwako olukulu kati nebojjayo Sole Malango. Olunaku lwazaalibwako olukulu olunaku lwazaalibwa omulundi ogwokubiri lukulu olunaku lwazaala okwolesebwako lukulu mpozi n'olunaku lwafuna omwagalwa. Muno mu nsi tetukolerera bingi. Love is divine. Atali loved ne bw'aba alina billions ne bw'aba alina titles ez'obuyigirize naye nga tanabafuna amwagalira ddala genuinely akyayina ekimiisinga. Your birthday, when you got born again, when you birthed your vision, and when you gotten the lover. Naye nga bwe gambye tennaku zisobola okubeera 3 oba 10 wabula buli lwojaguza kakasanga oyina kyokola. So January ono weteeketeeke tujja kukola Thanksgiving, tujja kulya, tujja kunywa, tujja kwebaza, tugenda kirangirira ku Sunday no. When will that happen? Kubanga tugenda kweza emyaka 11 mukwano ng'eryato likyali linywevu twalabako ku muyaga naye nga Yesu bw'ali mu lyato n'agamba nti be still. Ennyanja neeteeka weewaawo amazzi tegabulamu kasuukunda naye tugenda mu maaso olw'omusaayi gwa Yesu. Tovaawo, Mukama akumpera omukisa. Simanyi byolowooza naye yongera okulowooza ebizimba. Katugende mu kalango tukume otumalirize. Soul Television, Femunyo. Erinnya lya Mukama waffe Yesu Kristo lyebazibwe. Yebazibwe Katonda atukolera byonna. Bwe tutandika okwogera Katonda byatukolera tusiibawo ne tusulawo ate ensi netuuka okugwawo nga tukyabyogera. Nolwekyo tumuwa ekitiibwa, tumuyimusa era tumugulumiza. Mukama yebale kubakuuma ate yebale kutukuuma. Yebale atuyisiza mu buwonvu n'obugga. Yebale atuyisiza mu bisenyi, mu nsenyi, aseeteezezza ensozi mu maaso gaffe. N'okusingira ddala yebale okutukuuma nga tuli balamu. Yebazibwa atuwadde ekirabo eky'obulamu ekitaliiko dduuka yonna gy'ogamba nti eno gye batunda obulamu. In other words, bangi abalesse ennyingi abandi badde basobola okugenda ne beegulira obulamu. Naye Mukama atuwadde obulamu, tumwebaza. Mbalamusizaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Era nzize kubajjukiza ku kigambo kino ekikulu ennyo abantu abamu kye baali batatwalanga ekikulu naye nga okuba nakyogerako ne ku mulundi guli kati bakitwalanga ekikulu era kifuuse
omukisa mu bulamu bwabwe. Ekigambo ky'okuwaayo ekimu ky'ekkumi n'ekiweebwayo ng'oweereddwa omukisa yonna gy'oli kikukakatako okulya ebitundu 9 ku 10. 10 n'oliwaayo eri Katonda. Kiba kibi nnyo okulokoka, naye ate n'oba ng'ovunaanibwa okuvunaanibwa okunene okukutuusa n'okugenda mu geyeena ng'ekikututteyo kuddira 1,000 ne gukulema okuggyako ennusu 1000, kuddira 10,000 ne gikulema okuggyako 1,000, kuddira 1,000,000 n'ekulema okuggyako 10,000 nga kye kikututte mu geyeena, kubanga Katonda buli kigambo kye kiri weewaawo. Ayogera mu kitabo kya Malaki essula 3 okuva ku lunyiriri olw'omunaana okutuuka ku 12. Nsaba bazituteereyo ku TV, abali ku Soroti TV basobole okuba nga tusomera wamu ebigambo bino bitegeere, obinnyonnyoke era obitambuliremu, kubanga ekigambo kya Katonda si kyakuwulirwa buwulirwa, wabula kyakuwulirwa na kukola. Yes, kale batuteereyo Malaki 3 okuva ku lw'omunaana okutuuka ku 12. Bayibuli egamba bweti: omuntu alinyaga Katonda, naye mmwe munnyaga nze, naye mwogera nti tukunyaga tutya? Munnyagako ebitundu eby'ekkumi n'ebiweebwayo, mukolimiddwa ekikolimo ekyo kubanga munnyaga nze. Eggwanga lino lyonna muleete ekitundu eky'ekkumi ekiramba mu ggwanika, ennyumba yange ebeeremu emmere, era munkemme nakyo, bw'ayogera Mukama w'eggye. Obanga siri baggulirawo ebituli eby'omu ggulu ne mbafukira omukisa ne wataba na bbanga we gulijja, era ndinenya omuli ku lwammwe, so talizikiriza bibala bya ttaka lyammwe, so n'omuzabibu gwammwe tegulikunkumula bibala byagwo mu nnimiro entuuko nga tezinnatuuka, bw'ayogera Mukama w'eggye. Era amawanga gonna galibayita ba mukisa, kubanga muli b'ensi esanyusa, bw'ayogera Mukama w'eggye. Ebigambo ebyo tubisomye okuva mu Malaki essula 3 okuva ku nyiro lw'omunaana okutuuka ku 12. Katonda ng'agamba, ne lwaki mwagala okunnyaga? Lwaki munziba? Ey'oluzungu yeegambira ddala, why do you rob me? And you ask, we rob you how? And he says that through tithes and offerings. Nolwekyo tuyimiriza program ne tubateerayo akalango kano yonna gy'oli osobola okuba nga osobola okutuukirizanga obuvunaanyizibwa bwo, kubanga ekituufu kiri nti Katonda ayogeddewo ebigambo eby'amaanyi bingi n'okolamu nga bina. Ekisooka akulaga nti akusonyiirawo nga bw'obitegedde, kati tandika okuwaayo ekimu ky'ekkumi ekiramba n'ekiweebwayo mu ggwanika, ennyumba ye esobole okubeeramu emmere. Abooluganda, ffe tukola gwa kutuusa mmere, omugaati ogw'obulamu, ekigambo kya Katonda, ne tuliisa ensi yonna, Era agamba nti mukeme, you test him, agamba munkeme nakyo mulabe besiri baggulirawo ebituli by'omu ggulu, ne mbafukirira omukisa nga tuwane bwe muguteeka, ne nnimiro zammwe ebibala tebiri kunkumuka ng'entuuko tezinnaba. Amakulu gaakyo Katonda tagenda kuganya unnecessary expenses ezigwa mu bulamu n'osaasaanya nga teweetegese obadde tokirowooza nako. Kumbe kiki ekyonoona ssente zo era ekizireetera okusaasaana? Mulimu eza Mukama ze walemera, kati n'ezizo omulabe n'azikubiramu, naye agamba nti nga tukigondedde agenda kutuwa omukisa, tewalina bbanga we gugenda kujja, naye n'abatulaba banaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Bassebo ne bannyabo okubanga okyali mulamu, mukisa gwennyini oguva eri Katonda. N'olwekyo njagala kukubiriza naawe weekubirize owengayo ekimu ky'ekkumi, ne bw'oba tolabye bisawo bya ssente nga bikka, naye owulira ng'olina eddembe mu mutima gwo, owulira nga by'okola
toli wekka oline Katonda. Nolwekyo kinyuma ebimu by'ekkumi n'obitwala mu church ate kinyuma n'obyejjako. Yensonga lwaki tubaleetera provision ne tugamba nti twala mu banka nga tonafuna bizibu birala zitwaleyo. Tuyina akawunti mu Centenary Bank, tuyina akawunti mu Absa Bank. Centenary Bank akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International. Wonna wogenda ku ttabi lya Centenary Bank mu ggwanga lyonna oba ku center agent kasitoba nga ovaayo n'ekakiitiko akalaga nti osasudde, ako ka slip ka banking kiba kiwedde. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Centenary Bank. Wonna mu ggwanga wooteekereyo ekimu ky'eky'ekkumi oba ekiweebwayo kiba kimaze okutuuka. Akawunti eri namba 31 0 emirundi 3 6 00 6 M. Akawunti mu Absa Bank eri akawunti namba 600 4 7 9 3 4 M esembyayo 0 eyo ya dola. Kisobokera ddala okubanga ekimu ky'ekkumi kyo oyagala kiwayo mu dola. Bw'obanga oyina za Uganda ng'oyagala kuwayo ekimu ky'ekkumi, akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eri mu Absa Bank. Akawunti eri namba 600 297 680 M. Akawunti eri mu mannya ga House of Prayer Ministries International eya Uganda shillings mu Absa Bank eri account number 600 297 680 esembyayo emu. Katonda abatuwera omukisa nga mutwala ebimu byammwe by'ekkumi abagenda mu Absa Bank, abagenda mu Centenary Bank. Katonda akibakolere nga bwe yakisuubiza. Agambye nti tumukeme nakyo tulabe bw'ataatuggulirewo ebituli by'omuggulu ne wataba na bbanga omukisa gw'anaatuwa we tunaaguteeka, n'amawanga gonna ganaatuyitanga abaweereddwa omukisa. Mbasabira mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu abawulira ekigambo kyo ne kiyingira mu mutima gwammwe ne mugamba tunaasigazanga ekyaffe ekya Katonda katukiweeyo, kubanga twagala omukisa mu nsi ate twagala eggulu, twagala okusikira obulamu obutaggwaawo, ate nga tukimanyi nti ababbi n'abanyazi tebalisikira bulamu obutaggwaawo. Katonda ng'atulabudde tudduka omusango gw'obubbi n'obunyazi mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga tutandika okukola ekyensonga ekisaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitange abantu bombasabidde omukisa, naffe nga sente bazitaddeyo. Taata, ennyumba yo ddala ebeeremu emmere, abantu bafune ekigambo, abantu bafune essaala, abantu baddemu amaanyi, abantu bawangule, emikono gyaffe nga giri waggulu, nga banoonya kye banoonya erudda eyo, bawangule Mukama, baddenga n'obuwanguzi, naffe tubongerenga essaala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukama atambule nawe, genda owangule, osigaze ebibyo ebya Mukama obimuwe, oleme kuyitibwanga munyazi mu bwakabaka bwa Katonda. Mukama abawe omukisa, aloozi yasi bugingo gegange, sigala ku Soldi. Soul Television, Femunyo. Yebazibwe Mukama, omwaka ogwesunga mu biki? Twayogedde mu lunch hour nti vision yo gikolere plan. Eneetuukirizibwa etya? Plan ki gy'olina okutuukiriza ebirooto byo? Vision yo gikolere plan. Mukama nsobozesezza okubaako ebiteekebwawo ate nga ebisinga obunene lwe bigenda okujja. Naye nga bijja, kkiriza nti ngenda kwogera naawe nga seewola bulamu bw'abantu balala, nga njogera by'otegeddeko mu House of Prayer ne Soldi, by'otegeddeko ku bugingo, bituyambe okuteekateeka obulamu bwo.
bituyambe. Omusajja omu yagamba oba Bill Gates yagamba bwati nti okuzaalibwa mu bunaku si musango gwo. Okuzaalibwa mu bunaku si musango gwo. It's not a crime for you to be born in a poor family. It becomes a crime when you notice the poverty in your family and fail to do something. Si musango n'akamu okuzaalibwa omukazi omunaku oba omusajja omunaku oba amaka amaavu. Musango gw'okumanya obwavu nti mwebuli mu nnyumba naawe n'obulekerawo abaana bo ne mujja nga musikira obwavu obugoberegana. Kiki ekijjawo obwavu? Kwolesebwa. Ani agaba okwolesebwa? Katonda. Okwolesebwa kutuukirira kutya? Kumalirira, kwewaayo. Wiiki ng'etandika nabagamba nti olina kubeera ku original. Beera ku original gwe wa booda, nnaku yo kyagijjukire yakuleeta. Beera ku original gwe owa saluuni, owa restauranti, omutembeeyi, ow'omukatale, ali mu arcade. Mu nsi muno tewaliwo yatuuka nga waatuusaasaana okuva ku original. Nawulira President Museveni nga yeeyogerera ng'aga nti naye bw'aba akola yeekolera. Kimugaana okulya ssente zitategerekeka ne mu buvuyovuyo neziva mu gasiya n'ekazambi tazikwatako, yeekolera. Naye President yandibadde avaamu atya statement nti akyekolera. Gwali ku kaalo n'ogayaala. Ye office esembayo mu ggwanga kye kimuyisa namba emu, decision maker. Naye akola ate akolera ddala. Okwolesebwa bakukolerera. Oba oyina kwakukyusa kika, oba oyina kwakukyusa disitulikiti, oba oyina kwakukyusa ggwanga, bakukolerera. Wano we tutuuse abadde Katonda atuwadde amaanyi okukola okutuusa wano. Mbalinze olunaku lw'enkya ku Canaanland, ebisinga obungi tubyogerera eyo. Programu y'emisingi ekomye wano olwaleero. Jangu nga weetegese, Kanani munywevu, Mukama ali naffe. Otwole amafuta tweyongera okunyweza omusingi gwa 2022. Tosubwa Sunday service. Jangu tukirize Katonda ku Sunday. Mulokole n'abatali mulokole zijja ezaffe. Free entrance, free exit. Twali akukwata mukono, twali akukaka, twali akwaliza. Bw'oba okooye embeera simbulanga gwe. Tolinda bakulu ba ddiini yo, oba tolinda babishopu bo oba bapasita bo, tebajja kukkiriza kujja. Naye ate tebalina maanyi gagana mbeera kukwata. Bw'oba ozudde woowonera, jangu wejjeko ekikoliko. Ngenda kusiiga amafuta nze kennyini nkwogerereko ekigambo eky'obuwanguzi. Sirowooza nti bw'obeera eyo ndabanga feeriya. Naye oyo ali mu nze agenda kuwa okuwangula. Mukama bakuume.